Empaka z'Oluganda Kaasammeeme 2023 Kanoonya Juma nze yazitandika wano ku intanenti, kubanga nze kabaka wa intanenti ku nsonga y'olulimi Oluganda. Ekyo kimanyiddwa buli muntu yenna. Bassebo ne bannyabo, olwaleero tuzze n'amasaza 3, naye nga ku masaza ago ge tugenda otambula nago omwaka guno. Olwaleero naddala mu nnyumba yaffe ey'empaka Kaasammeeme tulina omukyala Nakate Shakira, akiikiridde essaza ly'Ekyaddondo kuba gye yazaala abaana mu Naggomba, awangaalira Busiro. Mukyala Nakate Shakira, njagala owulirize. Wano mu Buganda, obusungu omukazi bw'afuna singa bbaawe agaana okumutuusa ku ntikko y'omukwano buyitibwa akagere. Olwo ate obusungu omusajja bw'afuna nga tatuusizza mukazi we ku ntikko ya mukwano buyitibwa butya? Obusungu obwo omusajja bw'afuna buyitibwa ekitumbi. Ekitumbi bwe busungu omusajja bw'afuna singa tatuusa mukazi we ku ntikko ya mukwano. Obubonero busatu. Empaka Kaasammeeme 2023.